simanyi ndota changari chechivuze ngeradu ababi batulumbye lero mfude kintu naba chechivuze ngebyasi kulira nebiwuna biringe mbizi yate kambuze zizizite wange ate mulundi naba chawoganire bweru atuse nemitwe twenu ebikopo bibadde chebyefulumya kabada kicheki bisombe kibijjayo siraba nababwe byatikanga ebirike mindi kino kitalo ndi muka byabange ekitenga ky'omulundi kigwo byenfudde kale nangu akyatabimanyiko nze lekoti mmalemu si kyabiyinza bino obufumbo bunnamye nga mbitidde bino ebintu ebyesomba nebyatika ttabbu kino kirala ndabye ekikuuno kino simanyi ntuuka ntyawo bwekironga buno nebweru ntyayo ebivuganga emmundu neize nekyeyune mwangu w'abaana ebintu byasobye kiri bubintidde imaculeti akola kyabigiita n'atakoma ebintu byasobye kiri bubyebweru walobadde otyangoze bukotyo sajja kugoba kyaddala obubi bwotyo buza ddala oyiseewokaana n'embuzi abasajja bazibu nnyo kubamba ntidde sajja siyangobye ddala obubi bwe nti naye ate kyenkana ye kwe kuva akabaza ennaku ziweze ennyo yakwatibwa alaaya ekyo kitono nnyo paalo kyojjoti maama aleka nzike nkutereka emboozi ewe njogerera ndi mu kufa oluusi maama nze kyendabye ndifa nkirojja ntyo obufumbo buzibu ndabye ekikuuno kino ennaku ziweze ennyango oweekatalabwa era atamanyiddwa na gye yakwata kati yagenda n'addira muka omulundi awo ebintu bizibu n'amulaga omwezi basisinkana eyo gyatera okukolera ebiteega byegaludde biraza amaanyi olaba abirumba nanga atalina ttabbu mu buntu bizibu nabitidde amaanyi olaba abirumba nanga atalina ttabbu maama nabitidde ennyo tonnenyakaaba ngeri gye byafuluuse biringa embizi lowooza n'ekabenge byamaze omutuga mwami yakeera ku ntya gyatera okukolera era nga bulijjo obwatera okikola kumbe muka omulundi bakoza booyi wabula saabimanya nnyo okutuuka eyo banfumba kyamisana nkitaddeko ndidde n'ekyeggulo wentyo nga bwe ntera okikola ziba ziweranga ez'ekiro ttaano omuntu kwe kujjeera nanjo kyeggulire tipaawo baamukutte n'omukyala eyo anti muka omulundi gw'omanya okukamala y'oyo mukamulirwa anavuddeko akabasa mukyala lwa buwungu gw'omanya okukamala naye omutawaana oguvuddeko bamanya ekiteega kibalumbi kyegaludde kati era n'ekibaasi baggulugulu obutata kakiikopa alemeddeko soosi bagenze n'abuswaba baddewo otulabye ekyagabi tugobyeko babuze nga n'ensonyi okwoboozibirizza amaaso awo ne bejjawo ne beeyo kyenzikiza z'olwabiŋŋambye eyawunzise nkaaba ko nze kanninda oba osanga atuuka tumunoonyezaako nnyo n'okutuuka kati yatubuze tetuumanyi jjitire badde ndi mu kuyiiya ntumeyeeka eno kutegeera ebyangwako ewange ebintu by'omulundi bingo bye siraba byebigere bye mulaba nno bino badde ndi mu kitanda bintabudde nze ne mpulira ebivuze ng'ebyasi bwe kuwawaamuka nti nfunemu okukakasa ate n'ekigwa nga kiringa eraddu nga mpulira n'ebiwuuna biringa embizi ko nze ebiyise bitya byesimanye ewange ate omwana w'omulundi n'aloma ebweru okwekanga ali mu kitanda eno situuse lwa kabiina enkwata abaana badde simanyi nti mbatuukako abange wabula kyendeseeyo si kitenda nze ng'ebikopo olwo byeyasandyawo muliddwa ne kyensibaawo olw'okuba ntidde ko nze ebyentwalawo ekibisomba eno kwe kudduka engera nga wenziseera nti wadde n'akaleega sirina mmange walaba eyogedde bintabudde nze nina ku kitaawo akomewali eyo ebiyana bimala nze sibiyinza kati bintu bizibu ebikutteko ejjembe
Mwalansa nyusenyo Chiribu bitata Chechi kutuseko Binta budenze Obwenzi waka benge bunda za kabasa Newenjo kere randi mkufolusi Uzibu uzibu chamu Kutera kotata Unango weke yako zechive Nakenda ganza mkumurundi au Evitega vya galute vila zamanyi Haa mwala Echi kwa nagane evitega Awajiro tula Sida yona kuda yonze tata Mutahabani sanyo senya chyo msanzi ntite Ngomwana ebya nyumya bimala mwambani Kizubu changile checha kugube keyo Mukati zise nyanga na wakatola bwa Tata tonenya Siku nenya tebichi Abantu bazibu Bazibu nchimbuza Omulundi yalo zenze na malamanyi Ebintu bizibu na jitidenseno Wali wakasajja kalirano ao Soka tambula nyuni kamalo mwezi Na ye mchala wako ya jaka wangi Tio mwana alibu bimole yosende Kisa ninato kote chane mazimua Na ye ruwazi nunani wajja wentisa Ikintune chivunanga chiringe mbizi Okweka nganga ndina buswa wenti Kwekunonya kungo yezi raze wasirawa Ngendo kutunulanga no mchala atio Aone tutukanga nensiri ziruma Okweka nganga ndi wa mulundi yeyo Nsongaji ya wadenze ya mazamanyi Mbuna nkwasiza ndino mchala oyo Era milioni na saba otano Kasitani mwache nzija usiwona Era milioni ya sabye otano Kasitani mwache nzija usiwona Na mwega ilite nyona jakatanu Era kuchivanja mwade holuda Ansaba vula mute bukulu watata Zensongezo nonye mchala kati Mutabani siku kiseto mtoto mwana Sezala nyamba tunadamo pakasa Mutandikire waku ya mayembago Ekitundu chechivanja chimazo bimala Mwala simu kuwate Nyamba mzei Chitega chimunwe Nabimazo biliwa